Kwesibe Media, ffe tukusa ensonga. Obuwangwa gyebuli. Bo gyebuli. Yes, obuwangwa gyebuli. Ate mba saagala abantu beemagaze. Nsiba nkigamba omuntu gwoba tokkiriza nti gyebuli buleke. Akkiriza nti gye yes. Ebigambo bino bye twogera tukkiriza nti mu nsi eddogo gyeri ne Bayibuli erikkirizaamu. Ojja kukwata ojja balaga eh? Olabe nti waliwo omuntu wasobola okuyitira wano n'osangamu mu abantu ne mwogera nabo naye nga si bantu. Katwaga tubalagireko ddala action. Tunulire omuntu omulabire dda nti wuuno ng'olaga action, okakasa amaanyi g'emisambo, okakasa amaanyi g'ensozi. Tukusa ensonga. Before. Waliwo abantu bebakuleeta nga naawe okutyamu otyamu. Bulijjo nange nkwekengera. Kati essaawa zino butuuse tuyingire mu bumanyi. Sookoleke nzikirizibwa okusaba Mukama Katonda nkuuma. Bw'oba osobola omusaba. Yes, n'abali wano bamanyi Katonda, ffenna tumanyi Katonda. Kyotegeeza gwa mu nsinza omumanya. Mukama taata nnyamba eno gye nzize sijjangayo byonna mbikwasiza. Ate Katonda ebyamagero bye yakola mujja bbirabira wano. Maama Fiina si yatonda emisambwa wano wasibuka emisambwa mu Uganda. Katwolekere. Tuzzeewo eno mami. Tusanyuse. Tuzze ku lusozi lwe bayita Bitadde. Olusozi lwe bayita Bitadde. Bitadde, emmaali etadde, obugagga butadde, buli kimu kitadde. Tuzze okutunuulira ensozi, amakulu g'ensozi n'ebirungi by'ensozi. So bye tuzze okutunuulira. Ki ky'omagamaga ki? Waliwo olutuuka ebigambo ne bikuggwaako n'olabira ddala nga. Ndaba oyasaamirira. N'olabira ddala nga. Lwaki oyasaamira? Mukulike eyo e Bulaaya. Ha! Emboozi mbadde nzize n'embo. Mbadde nzize n'emboozi mpanvu nnyo ey'e Bulaaya. Nze tunaaginyumya tumaze kuvaayo eno. Ayaya. Okay. Aliko SB4 Media tuggusa ensonga. Tuze ku nsozi ki? Olwagaza ki? Anti gwe olina okunnyonnyola. Gwe manye amakulu g'ensozi n'okumanyira manyira bye mumanyira manyiramu ebyo. Bye muvoola-voolamu. Tubadde tujja tujje tuleseeyo engatto eri. Ate nga tubadde bagaziyingizaawo. Ewa jjajjaawo ewaani. Wano tebamanyi bitiibwa, tebamanyi banene. Ah! Ebigere byo bireke eyo. So sayinza okulaba. Gwe kiki nnyo? Ono w'ennyonyi kiki? Kiki ennyo mutumba? Kiki ennyo, kiki ennyo? Tugende mubalangira. Tusa twanjulira program gye tugenda okukola kuba yo program eyo tetugikolangako, erimu okutya. Naye Sooka obaleke bano bakyalina okutya, sooka ogende eri. Kansooke mbaluŋŋamye. Mami, program tetugikolangako, tujjudde okutya kuviira ddala ku muntu ali ku kamera. Tukoze programs nnyingi, naye eno yo tetugikolangako. Tulengera ensozi, amayinja amanene, abantu bangi bali eno. Mikolo ki gikolebwa ku wano eno? Ebiseera ebisinga jangu jantukire. Ki ekikkankanya esibifu? Kiki ekikutiisa ennyo? Okutya kwo kubeera kwa buntu. Naye Tutya, tutya. Ndi musajja mugumu, nzikirizibwa okukwata kuno nga nseerera. Kwata wano bajjajjaabe emisambo bagisibuka. Amaanyi, emitendera, awali okumanya n'okutegeera. Na buli kimu omanyi abantu balina engeri gye batulabira eyo e Kampala. Ne bagamba, maanyi ki? Aa, kiki? Okimanyi nti bwe twagenda ku lusozi Walusi, nga bankwasa olusozi Walusi, abantu baagamba nti, Maama Fiina anaakola ati, tuula awo. Ntuule wano? Ntuula. Tuula. SB4 nja kukukuba. Erinnya Ssebunya lyeggyeko. Lyeggyeko. Ntuule nga nannamye. Nannama wano bajjajjaabo wano nsibuko ya misambwa. Tuula ku liiso lya Wano tuli ku lusozi olunene ennyo gaggadde. lwetuyita Bitadde. Luno olusozi yensibuko y'abantu wogambira nti Maama Fiina ebintu biganye wano, naddala b'e Bulaaya. Nolwo olusozi lwammwe mutera okuwulira ndi wa muzeeyi, ndi wa okiraba nti ensonga zituuka ne zigaana ne zigaana. Kati ozonnoonya nonjigga n'onfuna, naye nsobola okumala wano ndowooza ewikisinga ezo. Tozeeyo eri. Nga nzira lwesande ne maa nenzira mu bintu by'abantu. Otukuba ku ssimu nga teriiko. Wano wano. Bano abantu betulengedde muno bazze nga byagaanye. Kati abantu abo boolengedde abayitirivu ennyo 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 nnyo babasindika, babasindika be bantu betuyita abaluutansozi. Abaluutansozi kwe kwebaka n'ofuna obubaka n'oloota, n'oloota nga bukugambye obagenda ku lusozi gundi, obagenda ewa Mama Fiina akulambike bw'ati, eh? Abo mulimu n'abantu b'olabye nga bo balina ebizibu ensi, eh? Kweganga bawunzikira wano nga balina kuwunzika wano ng'olusozi luno lubasibye nga lwe lulina obbata. Abamu bayinza n'okumalako omwezi n'emyezi 2 nga bakiika. Nga basula wano. Kukiika, yes. Tebatya Kati ebisolo n'ojja okubalya. N'ojja n'obaluŋŋamya n'obata. Tukusanze eno. Eno zo gw'ozze kukolayo ki? Nze olusozi luno kwe natendekebwa, kwe nasamirira, najja kuno ndowooza nga nina emyaka gy'alinga 12. Nempita mu bwerinde, saagala boogera nnyo kuba kati gwe toli musamize. So ndi mwana waalwo era ndi muzzukulu waalwo. Neewulira kwegamba buli kimu kyonna ekigaanye ekiwunzika lwanzikiriza okuba nga nzigulira abazzukulu. Tugeze omuntu ng'ali bweru nga waliwo ebimugaanyo nga bigaanye nga taliwo, asobola okubikusindika n'obiteerera. Teyeetaaga kulinnya. Ki ekimulinnyisa? Ki ekimulinnyisa ennyonyi nti ave mu America oba e Canada ajje nti a Maama Fiina omusajja wuuno yalema, omusajja yanfuukira ekizibu, Maama Fiina Eri nnengerayo. omukazi wuuno, genda mpola ojja kufuna ekizibu. Maama Fiina omukazi wuuno yalema ate omale Sokolekemu. Tunula eno. Tunula eno. Muganda wange. Ayinza okuba eno. Maama Fiina, omanyi abantu balina ebizibu byabwe, abantu balina ebizibu byabwe. Kati enjawulo nti avudde eri nazza eno, mwena muba kyekimu. Oli okwonoona sente za tikiti nti alinnya agende ewa Maama Fiina, era ajja kuwunzika nga nawano simutuusizaawo, akoma bulenga wano sireetawo muntu. Bayingana kukikubuuza nti abasinga bonna bonna tutubalagirira bulenga bulenga. Sireetawo muntu wano. Ensonga y'omuntu emala gaana SB4 ng'egaanye ng'egaanye kwe kujja wano emala kukola ki? Kugaana. Naye zino ensonga zino nti ndoga musajja wange nti ntuntu eh? Buno obusonga bwaffe simanyanga ku mulimu baganye okunkuza, simanyanga. Mikisa ku mulimu baganye okunkuza, ne oba tolinnya ennyonyi kujja oba ne oba tovudde wo Kampala kujja wange n'onkubira kyo kiggwa. Naye waliwo ensonga gy'osanga omuntu nga mu butuufu bano banina bitambo, banina majiini, Banina emisambwa gyagaana. Omuntu alina ejjiini, oli akutta abaana bo, oli abawonzeeyo, abaana bali e Bulaaya bafuuka bazzolo, omwana atabuka from nowhere, omwana abanga aliko ekikyamu. Mulimu abantu abalina abaana nga bo balowooza nti kyekikula kyabwe, nabaga nti osime omwana alina mental, osime biki. Abantu we batyo ng'abaana babawonga, bwaba babawonga mu misambwa wano we mbasumulwira. So, omwana tugeze n'ozaala omwana nga ye nga kankozese ekigambo naye nga sikyakuvuma. Ng'alinga Mu mawube. Ehe. Ojja kwekanga nti ebitundu ku 100, ebitundu 75 babeera babakola bino. Alina kujja wano, Kati namuleeta oba wano. olina kukwata ki, oba kifaananyi ki oba ki, n'ojja ne weegayirira, wabeerawo ekyagala ne bamusumulula. Waliwo bendayo wali nga tubadde tuyingira ne bavunnama bwe bati. Bavunnama kuba ndi maama, ndi jjajja wa misambwa. Tandise okutya, bulijjo sikutya Nga naye. ki ekikuntiisaako, nina ki? Omuntu w'ojjira mu lusozi n'osangayo abantu bonna ne yeeyala ku ttaka, n'atandika okutta levu ku No, ttaka. SB4 mu society y'abantu kati gwakuba onsangiriza eno. Maze sitera kugeya. Emyaka gye tumaze naawe wali ondabyeko nga ndi n'abandaba tebandabako mu bintu bino. Wabeerawo ekikwetaagisa n'ojja. Kati bw'omala okujja oli waakulaba oluusi gibadde gimutuuzizza eno okumala ebbanga nga nze alina omusumulula aveewo atambule agende. Era tuzze ku mikolo gya kusumulula. Kati mmaze n'akaseera nga ndi ku bantu bange babweru nga benkolako okusumulula, kukola biki, bitambo, bijiini, mudibo, eh? Twala tugende oyo, eh? Oli omukyala yeebase ekintu ne kimukozesa. Kati wabeerawo amagezi Maama Fiina nga gampeddeko naye nga galina kubeera wano. Nawe ojja n'obeerako ke. Nenzija ne neebaka ne nkiika. Ne neegayirira. Mizizo ki egiri eno? Kuba ku Walusi twalambula olusozi Walusi. Walusi watunuzibwa ng'omwaka mulamba n'otusuubiza okuddayo. Era kati tunatera okumaliriza emikolo. Kati olaba Walusi ng'oyo, Walusi yali yayonooneka completely. Walusi yali yayonooneka, Walusi ng'aliko ensowole, Walusi baamukolerako ebikolobero. Walusi baamukubirako embaga. Aha, emisambwa ne gyonooneka. Kati nga kikwetaagisa okumala emyaka ng'egyo ng'otereeza Walusi. Olusozi nga tosobola kujja n'olwerigirako, tosobola kujja n'olwesimbako n'ogamba kati neebaka wali n'omukazi. Kubanga oba weebase naye oyina gye nagasituka waawo. Nga tomulaba naye aja. Hey. Nze naye abantu abatambula ne sibala. Ah, tunula eno, tolumbagana. Gwazze eno, Rosette yakulese. Rosette yakulese. Omukulu oyo gwe nkwasise jjajja wange, ebitambula obi bwensobya, bwensobya jjajja wange omundabiririra. Basebo ne bannyabo. Obuwangwa gye buli. Bo gye buli. Yes, obuwangwa gye buli. Ate mba saagala abantu beemagaze. Nsiba nkigamba omuntu gw'oba tokkiriza nti gye buli buleke. Akkiriza nti gye yes. Ebigambo bino bye twogera tukkiriza nti mu nsi eddogo gye liri, ne Bayibuli erikkirizaamu, na buli kimu kikkiriza mu ddogo nti gye liri. Kati gw'oba tolikkiririzaamu lireke, ensi ziroga, ensi zirina amaanyi, ensi zirina ebyamagero ebiri muno. Ojja kukwata, ojja balaga, olabe nti waliwo omuntu w'asobola okuyitira wano n'osangamu mu abantu ne mwogera nabo, naye nga si bantu. Tugenda gendayo nayo. Misambwa, yes. Owa kamera agenda gendayo. Ye mwesiga. Nga lwaki togendayo? Akati nze mbaka. Anti tubeera kuno ku mukutu ne bagamba, manyi ki? Paati eddako. Manyi ki? Hi, hi. Katwaga tubalagireko ddala action. Action otunulire omuntu omulabire dda nti wuuno ng'olaga action, okakasa amaanyi g'emisambo, okakasa amaanyi g'ensozi. Bwe batulaba mu kamera nga tulinnya ennyonyi tugenze e Dubai, Kyakala. yes, tugenze mu America, ne tulinnya ennyonyi ne twambala golodi, ne bagala omukazi bw'anyirira. Kati eri emisambo Sagala kukwatako. Bagamba, sente zaffe ze baliko. Ze baliko. Katozimpa, ndekeyo okulinnya. Ako kansesa. Tompa sente zo ndekeyo okulinnya. Kumbe eno. Omuntu nga leero nga byesiba, naddala abantu baagala baffe abali ebweru, bankaabira ennaku zo, Mama Fiina nambe, ngambe kino kino. Akube ku simu eziri ku screen omuleete Kati eno. waliwo omuntu, simuleete eno, tewali kimwetaagisa muleete eno. Waliwo omuntu omukozeeko. Mu butuufu, ebiseera ebisinga abantu baffe bwe tukola kuba abavundu. Agenda okutuukako nga aweddeyo. Era Amagaza. ebiseera ebisinga omufuna n'agamba nti, nze Mama Fiina bwonne mwanga mbikola ki? Ngambita. Kati waliwo omukolerako ebulenga n'okola. N'okola mu butuufu n'akulema n'olaba nga bigaanye. Okiraba? Ate oba n'omu waliwo nayitwalira SB4. Izepi. Yes, Izepi. Twakomawo nze nga ngenda Tanzania. Kati waliwo ensonga y'omuntu basebo ne bannya beegaana ng'olina giteekamu tekinologiya ow'amaanyi ennyo, emisambu okuyimuka egy'amaanyi ennyo. So wano we kiggweera oba si ekyo tujja na balagayo ebirala, tugenda balaga ebirala eby'amaanyi ennyo. Tukooye ejjoogojoogo gambu ssente zaffe kubeeyagalira. Kukubeerako twali tulina okukola emboozi ey'olugendo lw'obulamu bw'okugaggawala kwo. Tugambe nti nawe no waliwo Olwamutumba, waliwo part of Waliwo kinene nnyo. Kinene nnyo nkugambye najja wano nga nina emyaka 12. Nentandikira wano okutendekebwa. Ntandikira wano okukiika mu mpewo, oli wakulaba eri aga nti empewo wa bbanzi bw'oba wakoppankoppe nedda. Twatuuzibwa, twatendekebwa, twasibwa amaliba, twasibwa enkanamu, twali mu bwerinde, twasula emyenda. Bakuteekateeka. Kizibu emyaka abiri mu emeka mu etaano ng'oli musawo ng'osigadde oli Maama Fiina. Abasawo abasinga bafuluka mu mbeera, ayinza okutandika nga mutuufu. Nalina omusawo wange eyo side z'e Nabbingo. Yali musawo nga w'amaanyi nnyo. Yateeka mu sayansi empewo katono nnyo. Ne zifuluka, ate bwe zifuluka n'abalwadde be zaali zikolako be zaawa obugagga byonna bagenda nazo. Tujja kutunuulira embeera bwetyo kuba waliwo n'omuntu omu before nga tannakuba mbaga, oba nga tebannamukuba mbaga, oba nga tannakuba mbaga ku lusozi Walusi. Yayina Bagamba mbu yali w'amaanyi, naye mbu kasita Asajja bwekiti omuntu akola bw'atyo, kasita oyingira mu ssabo n'ogenda jjajja nakwana, empewo ne zizinyiga ne zikola ki, ne zifuluka. Sijja gamba nti abasawo abatuufu batono babangi, abasawo abatuufu mwebali, batono. Ne okola n'okola ekintu n'osobya n'omuzukulu wo n'abonaabonerako. Kiringa bw'onaagenda mu ssabo, olinaga nti leeta ente osale, leeta embuzi. Eddagala lyompa oba walisayira dda nga likolerako emikolo, lwaki oŋŋamba ndeeta embuzi? Eriyo famire ezimu, ebika ebimu, ng'ekikutawaanya kwali kusayira musawo mbuzi gye yakusaba. Kwegamba teri eddagala lya musaayi. Okugjako amayembe, ng'osayira mayembe, osayira misambwa, osayira lubaale, naye eddagala ly'okutte gwe jjajja alimpadde oba walisalira dda. Okimanyi nti eriyo n'abantu abasinga nga balina amadagala ewaabwe bawanga amaka gaabwe, ng'okubonaabona kwabwe kuku, eh? Oli nga bamukwata musandagga ddagala nga lye limutawanya, kati gwe n'ojjanjaba, naye ng'omusale bagumusala busazi, eddagala limuli mu mubiri. So bingi ebibonyaabonya Singa abantu. mbeera eyo ng'ensi enkubye nga biganye buli kimu, nzikirizibwa okujja nenereta nzekka? Osobola. Nenyingira? Osobola okujja n'omusaba jjajja tinsaba kukiika wano, kannebakeko wano, ensi enkubye. Ate mba ngenda kuyambibwa nti amba nzize Anti kusumululwa waali nga abeerawo. toliiwo. Kati kyotegeeza ebulenga bwe sibeerawo Mariya tajjanjaba? Ebyebulenga byanjawulo. Ah, ah. Ebyebulenga tutula mu Wano ruumu waliwo nga nsiige bulungi wano kalangi, waliwo Ssenkulumanda mulimu waawo, kakapeti. Wano waliwo olusozi n'oluna Ssenkulumanda waalwo Saalongo. Ebyebulenga ddala byanjawulo, muganda wange izepi. Nedda, nedda, wano waliwo Otuuka eri nga bakutera Ssenkulumanda. ne balubu ne bateekako ne light neyaka. Kati mutumba bwe tutuuse bwe mbaleese mutumba, basobola obbalambuza buli kimu kyonna kyonna. Kati nawe mba siriwo, buli kimu kitambula. Kyotegeeza ekyabazaala sibeerayo ewaffe, tebajjanjaba. Kyalinyumye nga omuntu wangenda okulagira nga gwe olina omumuleeta. Kati awo abanoonya balina kunoonyeza ku simu zange oba okujja ewange olw'essande ku makya, naye si buli abeerawo nti yeetaaga lusozi, yeetaaga maanyi. Guze nze wemba nzinga mpera nfiiringa kundeeta eno mu lusozi. Kati okeera ku makya ng'oyagala ssente, oyagala bugagga. Tewali kikwetaagisa kugula magini gakuwa bugagga ng'ate chance esobola okufuna obugagga ebaawo ey'omukisa. Tutunde ku saaha kasobola ku ssente awo mba nsembi tutunuulire nga Muli ku zaffe ze muli. Nedda, tutunuulire nga nzize nga njagala kukufuna ku ssente, miteeta ki gye nina okuyitamu? Wante weetaagisaawo ate. Oba olina kujja bulenga, oba olina kujja bulenga ne bagamba ssente okugaggawala si kusonda. Omukisa osobola okuba nagwo n'oggyawo amafeera n'omukisa n'odda ku mukisa part 2, n'odda ku mukisa part 3. Waliwo n'abaagala ogusembayo nti nkoyo obwavu, so Ogwenkomeredde. Ogwenkomeredde ogutalina buyinike, gwe tugamba nti omukisa ogutalina buyinike. Guno ogwaffe otuka tuuse wali tawo. Wa? Mukulu yayingira Dubai, yakolaga akafaananyi ng'akutte ebbaga bw'ati neera mutwawe mukisa bannange. Namuyita oyo omwana ne ŋŋamba Jennifer mukubire essimu ajje amperekereko e Tanzania. Bambi nekijja nkyambadde bikanvaasi kanvaasi, ebigattogatto, nange nakwatibwamu ennaku ng'omuzadde ne ŋŋamba oba kino nkitwala wa? Wuuu! Kati bwe tutuuka ku COVID wano Entebbe ne mubuuza, ggwe bakeberako ku COVID? Naŋŋamba, "Eh, mami, bankeberako ku COVID." Ne mugamba nno balina okukuddamu kano akawano eri e Tanzania gye tugenda. Balina okukakubuuza koye, mami, akantu ako kaluma konze, olina okukagumira. Bwe yamala ne bayingira mu motoka ne mbavuga izepi ne Nanyonga, jjuka kananyonga kampi bwe kati izepi naye. Emboozi bajanyumiza emboozi nga batuuse. Bwe twatuuka ayi ne mbagamba mbatadde, naye nalengera akasajja akabulirayo nga kakutte Ngenda kulaga ekifaananyi. Osofia. Waliwo emukuba ekifaananyi. Kale yajja kuteeka bbaaga kuliko SB4, kati oyo nasense naga SB4 no trendinze eno, nakuba akafaananyi naye nga baaba. Okimanyi nti oyo kati yamalawo ekikwa, naye ennyonyi obunyonyi gye yalinnya bayinza omumuloga n'ataddamu nagirinnya bw'aba si mugumu. Kirungi azze mu lusozi. Ekyenjogerako nkigamba abantu, ennyonyi gye okulinnyako okw'ennyonyi kwalumya bangi nnyo. Bewaleka e Family. Uganda. Okulinnyako okw'ennyonyi okugenda mu Amerika. Okulinnyako okwennyonyi ogenda e London, ogenda e Canada, ogenda e Italy, ogenda mu Europe, ogenda mu America, ogenda wa, kulina bangi baalumwa. Lwaki yagirinnye? Lwaki yoyo? Lwaki yakikola? Lwaki ddala Semanda yalinnya ennyonyi mu famire? Naye ate lwewakomawo oyinza okuba wagendayo ne baseka, bannange omwana wattu ennyonyi efaanana etya, bannange la bwayeruse. Naye ekiri ku mutima ng'obusungu, akaana kagundi kabadde mu nnyonyi, wagenze kukyakalusi, olina kyogenze kunonayo. Naye ate saasira eyagenda ng'agenda nti kaŋŋende nve mu Uganda ne famire ntandike okukola, nsobole okuzimba e Uganda, nsobole okwetegekera e Uganda. Kiri kitya? In fact bwe kibalema ennyo, at least bayinza okulwana ku baana bo ne baga nti kale ono bw'aba atwemeka tuyingire abaana, oba si ekyo nti kale oba atuleme katuyingire mukyala we, katuyingire famire tujawukanye. So basebo ne bannyabo, nti awali ekirungi wabaawo ekibi emabega. Senga bamaama Fiina ffe bwe mugamba mbu tuli ku ssente zammwe, sasa tetukyazirya. Kuba sewali maama Fiina tewali kimubeeza nti musawo asigaye nga musawo. No nze noba tozze wange, ewange ojjayo ng'olina kizibu, sinza akuyita nti oba nfukamire ge munebasebo banne mutuyambe mujje munayina before tunoonya sente zinatwala mu America. Okitegeera? Naye ekireetedde abasawo, ekireetedde amakanisa, ekireetedde ki nti bantu bo bennyini ababo. Tudde ku nsonga ey'okukusira. Tugeze nti nninnya ennyonyi ne bansiranya, omuntu asobola kukyetangira atya? Nze nagamba nti ebintu byonna bisobola okubaawo, naye kyolina okusooka okukola kwe kuteeka defense ku bulamu bwo n'abaana bo. Defense ekkirizibwa kye bayita okweganga, nga bw'onaagenda mu kkanisa nti neegobako emizimu. Enjawulo y'ekkanisa nti ogigoba buli lunaku, ogigoba ku makya n'ogigoba olweggulo n'ogigoba ekiro. Naye kino weeteeka ku bajjajjaffe ab'edda, twalina nga kituyita okuganga, okweganga, ng'omuntu weeganga. Kati nno waaliwo abeeganga nga beeganga luggya, nti oluggya lwa Pawulo Omukalazi lweganze, abaana n'abazzukulu tebayirogebwa. Eriyo n'abeeganga nga yeeganze nga Sebunnya, naye ng'abaana emabega bogenda okuzaala n'abazzukulu tobafuddeeko, n'osanga nga wali mugagga nnyo, ozadde abaana, ate abaana be babonaabona kati bayita mu bizibu biwandiiseemu. Eri abantu abamu be balogera abaana n'otuula n'okaba n'amaziga n'ogaa nti kayira boona asasulira kye baakola nnyina, nga si ye maama ye ate alina musango, maama wa muzaala yalina omusango, naye nga kikutte omwana, kikutte n'omuzzukulu. Okusasula omutango tukisomesa nnyo abantu. So ogamba otya Sebunya? Sigenda kulwa ku kamera kuno, nze ngenda kukola byange, ngenda kukola byange, wabula okubalabula abafere mbeewale. Facebook tetuli ku Facebook. Facebook siri, ku Twitter siri, ku nze okulaba ku Facebook Rosette yabinteerako. Tatwala bantu bweru. Twala bantu bweru, tojja wange ndi Maama Fina, nina obukadde bwange 30, njagala ntwale e Canada. Sa Maama Fina, nina obukadde bwange 20, njagala ntwale e Dubai. Mama aa, oyo aba mufere. Sikwata sente kuziteeka ku Facebook nti ebisente sente bibi nebiyitirivu, mbu abeetaaze obuyambi, mbu bazzukulu be mugamba mutya, nze ajja ti Maama Fiina simanyi owebulenga. Kati bw'oba oyagala entandikwa yita ku WhatsApp eno, bw'oba oyagala okujjanjabwa bakumira ekyo, temubikola. Wulira eddoboozi lya Maama Fiina ng'ayogera, kuba n'omwana omuto amanyi eddoboozi lya Maama Fiina. Essimu za Maama Fiina ezikwatibwa abantu babiri, nze ne Rosette, oluusi ne mukyala Maria. Kati nga Rosette wabeera ebweru, mukyala Maria abeerayo ebulenga. Bwe mba siriyo yakola, era omusangawo najjanjaba nga bwe nandijjanjabye, okugjako ensonga bwe bannene nnyo n'agamba, "Ah, kuuma mami abeereyo," kubanga obusawo mukono. Kati Rosette tasobola kuwadde omwetango n'otereera newakuwa eddagala lifaananyi tya. Tosobola. Talina, talina, talina. Oba ensaano ku mazzi. Talina. Kati naabo abasawo bwe batyo gye bali, okiraba ndowooza. So esimu za Mama Fina zeezo. Oba omwagadde ng'oli bweru, ali ebweru weereza eddoboozi, ali wano mu Uganda funa obudde ogende wa Ebulenga. Ate n'abali ebweru mbasaba okusinza okugamba nti Maama Fina namuweeza sente zange n'atankolako, confirmingira ddala nti ono Maama Fina gwe njogedde naye, oba n'omuntu gwe watuma akugamba nti ajja wa Mafiina nga gw'otuma, naye mwekengere. Kakasa nti bw'otuukayo Mama Fiina mumpe mutuneko muki ku ka video maaso call. Kwanza enkola lwa Sande ku makya mu wiiki, ennaku esigadde embeera eno mbeeramu ebyo bintu byange, so essimu zange zeezo. Aba Dubai bakusubwa. Dubai ngenda kujja. Dubai bambi natuuka ku time nga nina okujja, naye ng'ate nina ebizibu by'abantu bange, nga nina ebizibu, nali nkutte nnyo, wabulayo ekintu ekikwasa ennyo. Naye Osooka anytime. osindikira oyo nemulambuza. Festival nzija, waliwo okulambula, tomanyi teriyo okulambula e Dubai. Tulinayo gundi, tulinayo expo. Tumale gagendayo. Ani eyogerako ti bannange? Ah, Eh? tugende mu expo. Eh, eh. Oba tugende mu mwezi ogujjawo. Anti owulira. Onyumiza ki? Tujja kulwawo. Owulira, ah, nedda, siina siina Naye tubagambe tutujja be Dubai. Wamma saawa yonna yonna nzija, mujja kuba mubuukinga. Essimu esooka eri 0782 95 17 21, 0782 95 17 21, bwe kiri. Esimu ya 21. Eh, 0 Ne ku screen kweziri. 782 95 17 21. Endala eri 0772 45 89 64. Ne ku screen kweziri kwoyitira, naye nga wetu simanyi oba naasobola okwebaka ekiro kya leero. Lwaki tewebaka? Nga lwaki? Nasoose nenja nenengera eri abantu nga batama Gyatukirire. ne babula Egyo misambwa naawe. Tukyakirira eno. Egyo misambwa. Egyo misambwa. Iza tugendeyo, kale. Eh, ize pigendayo, ize pigendayo, naye nga gwe wenna wenna, ah, tulaba kano akadde olusozi kwe tuli erinnya ddyo lyannemye okukwata, nabaddemu n'ebitengo, naye nga soko yo muganda wange. Ah, erinnya ddyo lyannemye okukwata, naye nga SB Family tugusa ensonga kwe tuli. Gwe wenna wenna ng'olina ekizibu ekyenjawulo, essimu eziri ku screen okwo kw'osobola okukuba n'obeera ng'ate weebuuza ku mami waffe omulungi. Ah, sindikirako kobaka ali e Uganda ng'oli ku WhatsApp, tekikwetagisa tekubira ku WhatsApp gwe ng'oli Uganda, ate gwakozesa voice note, tugezeeko okufunzafunza ku maloboozi, tekikwetagisa Tompeeza ddoboozi ya ddakiika 50. Ate Tekikwetagisa. bw'omala n'otandika okuyomba. Twakitanziramu. Mami, odda mu bagagga, odda nze nagiddwa eri abagamba bwakweza amaloboozi 30 nga tomuddamu, gaga nnyabo, ate ffe tulibeerako abakungu n'otuddamu. Maama Fiina, kyevula ngamba n'abawana e Uganda, toweereza. Direct. Toweereza. Ate sinaali e London, naali mu America, bw'alaba sizeemu ankubira direct, okiraba, ankubira direct, oluvannyuma nfune ku WhatsApp. Gwonna atomera emisambu olaga wa? Baayo blood eyo tuddeyo eno. Naye nga tweyanziza nnyo, subscribe, likinga. Kansindike Rosette akutwala eyo. Eh. Musindike ate ogaana. Naye nga tujja kudda tunyonyoke olusozi luno, kuba tulambuddeko katini nnyo. Tudda ne part 2. Tujja kudda ne part 2, atubuulire obugagga obw'ensibo we yabujja. Eh, twakolako part 1, twanyumyako bunyumya ku mukulu Mutumba, naye part 2, part 2 yeeno. Omwagazaaki? Twamalayo ku mukulu Mutumba, ku mboozi eyo ya Mutumba, naye tujja kugino nja gikusaba abantu baginsaba, tujja nja kusoyasoya paka tunagifuna part 2 eyo. Naye nga Bye, wama SB. Okay, SB Media tugusa ensonga, subscribe, likinga, sharinga. Twadde eno side zeno yo simanyiiyo. Ati oli ava eri. Eh. Okay, beera bulungi, weeraba. Kwesibe Media, ffe tukusa ensonga.